Obwakabaka bwa Buganda bulangiridde enteekateeka ez'okuggulawo emipiira gy'amasaza ga Buganda egy'omwaka ogwa 2025 era ng'empaka zino okusinziira ku nteekateeka za kuggulwawo ennaku z'omwezi nga 21 omwezi bannantameggwa b'empaka zino ab'omwaka ogwaggwa aba Buddu be balidde empanga era nga bakuggulawo ne bannaabwe abagomba bwe bavuganya ku byafaayo eby'empaka z'amasaza. Omupiira ogunaggulawo gugenda kubeera Kitovu ku Kitovu Sports Arena era nga Buddu abaayo bawera nti okufa n'obutanyagwa bakweddiza ekikopo. Olunaku lwa jjo Obwakabaka bwa Buganda lwategese omusomo ogwetabiddwamu abakungu n'abatendesi kosa bamaneja ba ttiimu z'amasaza gonna 18 okuva mu Bwakabaka bwa Buganda nga gwabadde gugendereddwamu okutema empenda ezinaayimirizaamu empaka ez'omulundi guno kosa okutunuulira ebituukiddwako n'ebyo ebikyasoomooza empaka zino. Kwe kulaba nga omupiira gw'essaza guteekateeka ng'Obwakabaka tuguddukanya mu ngeri ey'ekikulu era tulina enteekateeka ey'okuwandiisa ttiimu z'essaza zisobole okuba nga zisobola okukola ebiwandiiko mu mateeka ng'ebyabavujjirizi, abazannyi n'enzirukanya. Akalulu kano kansanyudde nnyo kubanga twasabye dda essaala okuva ku makya Gomba bagisinkanye Buddu. Eky'omukisa omu kye twasuubira tetubadde twagala tukituuseeko. Gomba etumanyi, Buddu etumanyi. Buddu emanyi tubesinkana Gomba ebesinkanye ekizibu. Omupiira guno nga mukimanyi obulungi ffe twasooka okweteeka tweteeseteese bulungi nnyo. Kubanga akalulu akaffe bakayita Bulange era nga tulonze Gomba nga ye ttiimu etugenda okusamba nayo omupiira gwaffe okuggulawo empaka z'amasaza ez'omwaka 2025. Tuli basanyufu nnyo ffe Buddu tuli batiitiizi era tuli beetegefu okuba Gomba mu ssanyu eringi bannabuddu tuli banywevu. Ye minisita w'Obwakabaka avunaanyizibwa ku by'emizannyo n'okwewumuzaamu kosa abavubuka naye atubuulidde ekigendererwa ky'Obwakabaka ku mpaka z'omupiira. Obwakabaka bwa Buganda tuyita mu minisitule y'ebyemizannyo tuleese abakulembeze okuva mu masaza 18 abatwala ebyemizannyo nga olwaleero tusosowaza omupiira ogw'amasaza 2025. Abantu ba Kabaka abali mu Buganda beesunga okulaba omuzannyo omulungi ogw'omupiira ogw'amasaza mu mwaka 2025. Lwaleero abateesiteesi bonna ku buli saza tuzze wano tugabane amagezi tutya bwe tuyinza okugaba obukulembeze obutuufu obukulembeze obusaanidde nga tubukola mu kaseera kano nga ate tetwerabidde. Ne luliba olwo tumanya era nyizo gisangawo ku kwota nefuna wengisasulira yo nkyagirinda Buddu sawa yona eyinza okuvaayo era nengwako naye nga sirina kyenkifiiringamu wadde n'akatini nga guno muzannyo gyekigenda gyolaga teri kuwalirira nemanyi wanaabo entegeka nga tutambula bulungi manyi tujja kwesanga eyo maaso. Otandika n'ab'amaanyi era osuubirwa nti ojja kuba w'amaanyi so nga tutunulira okuba nga tuggulawo ne Buvuma then tukyala ebuweekula then gemu eyokusatu tubeere nga tukyala ekyaddondo ntulidde okuba nga Bugerere twagala tusekiwa. Empaka z'omupiira gw'amasaza ze zimu kati ku mpaka ezisinga okukuŋŋaanya n'okwe